Yatula. Akole ki? Ayatula. Ateebe. Mba wa muteeba. Timu kuteeba. Atubule bujo gyafumba. Wegomba Shifah omulungi nesunga nze lwendisalako eyo ku Baba TV tetenkanyiza njiyiza biganye nsobole okufuna hiti gye nkuba ensi. Ono ye mwana muwala Shifah nakawombe owa program weewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga. Kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa. Mchami. Mchami kuchita kai? Motoka ki? Alfadi ya black. Alfadi ya black. Watu ndese wano wansi shine. Nga uwa? Kale kanzi jao. Olinga uwa? Nga wano wansi wano nade kugenda kubafuta gamba jabu nya kanzi jao. Wabade ku main. Nabade wano wansi ku main. Ogenda funa kaboda kuba tuze munda. Muyingideko munda? Tuyingideko munda kwa simanyi tulina kusukulindira wa ewakulindira. Kale ngenda kufuna. Anti afuna wanandeeta. Onajja mpaka wona atulaba? Ngenda kujja mpaka we muli. Ono siri wala newe muli. Kale naye twangwe. Kale. Okay mikwano mulungi atulaba ku Baba TV tuyingiddewo. Surprise. Tuli Kasengejje Road. Ewakiso. Hello. Salamu alaikum. Wanje. Walaikum salam wa barakatuh. Yebaleko sebo. Kale nyabona yebaleko. Kale. Tunatera otuuka ewaka njagadde obeere ku ssimu. Nti essimu eddako ngenda kubanga ndi waka. Tuli Kasengejje Road. Nali kunsanga wano. Nalinzeeko wano. Amina. Kale sebo. Okay mikwano tuzze okubanga tukola surprise yaffe yatutumye ayitibwa Sharif. Sharif ajja kuba manya erinnya lye ddala. Sharif asinzidde Kata yes. Yeah, if I'm not mistaken, asinzidde Kata gye yalabira Baba TV. Era nga gy'atyo yagamba Shifah nange nandyagadde okyalire ku bantu bange. Obakubeko surprise ngera bwendaba bw'okolera abalala. So y'ensonga lwaki tuli eno olunaku olwaleero. Tugenda kuba ayinamu batoobe babiri bayina birthday. Omu ayitibwa Kasibante Jamesha ate omulala ayitibwa Kasibante Ibun. Era nga n'agamba Shifah njagala n'okusiima maama wange. Maama wange ayitibwa Nakiguli Prossy. Ayinamu sisita we gwe yandyagadde okusiima ayitibwa Goleti. N'abalala bangi nnyo family daddy we kwegamba n'agamba Shifah bambi nyina katono siina nnyo naye tuukako naffe ewaffe okyalireko ku bantu bange. So byebigere bino lwaki tuzze naye nga ayina otulagira ddala ewaka twadde tumuleseeko mabega ali mutujoyininga. Halo muvuze nnyo mutuuka waliwo engeri y'akasenyi. Akasenyi nkalengera mu maaso. Nkalengera mu maaso akasenyi kale. Tegeeza oli maaso eri kanjigyayo. Kale. Back for me bayina essomero Back for me school. Ate bakolera keeke ez'emikolo gyonna baby shower, bridal shower, wedding, reception, kwanjula, birthday. Kwegamba bakola cakes nyingi nnyo ez'enjawulo bacontactingeko obasanga ku +256 758 454 850 +256 758 454 850 oba ne basanga ku +256 772 45 850. Eyo berenga mukwano bakolera keeke ate mbajjukiza JK gift hampers. Be batukolera ebimuli byaffe obasanga ku +256 701 150 927. Njiddamu +256 701 150
9 to 7 babayita ba JK gift hampers oba nojja mu inbox nombuuza nti Shifah ninza kikola nti okuba nga nfuna contact bweti so bwetyo mikwano tulindiridde omuntu alina otutuusa ndowooza twavuzeeko kiwanvu okuva waali naye katutuukeko twere nga tweyongerayo kukola surprise wangi sebo kati otuulemu muno oba tugendere bwana kale naye zo surprise ataka tazileta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda How are you? Muli mtyanga mnaweka bulungi. Let's surprise. naye zo surprise ataka tazileta hatataka ondinanze okoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda Nafo basanga. Era dde nnyabo. Sibeta no nnyabo. Dijjajjeko ko ku ndongo bannange. Kale. Tukyamye. Mnange tugamba. Katuje naffe tulye ku mmere y'omukolo. Kale. Abagole baliwa? Bagenze nadda. Hey, how are you? Hey, wow. Happy birthday. Mbu mama. Bulungi, how are you? Happy birthday. How old are you now? 10 years. Hey, atono yawezeze emeka. 2. 2, eh? Okay, high five. Yes. Mami jebale. Kale ndoza sibuze yegwe. Gwe noonya. Ndaba erinnya Prossy. Lyeryo. Erinnya lyeryo si kyo? Hey. Prossy nana. Kankebere. Kandabe bulungi. Aha Nakiguli Prossy. Nakiguli Prossy. Mune ndi wano kukolera surprise nkitibwa Nakawombe Shifah. Nviriddeko ku Baba TV. Bangambye olunaku lwa leero nyina okuba wano nga nsurprisinga mami. Era bwe mbadde wali nensooka nzigyayo akafaananyi mu ssimu nensooka nketta abali ku mukolo bonna nenga akafaananyi kano yaliwa nti ne mulengera ozani antumye nga mufenseko akole ki? Ateebe. Wamuteeba. Timu kuteeba. Atubulye bujo gyafumba. Baby. Happy birthday. Kale sirikawo. Tepeza y'abantu babiri. Chance tetera kubeemu. Kasoka tubulire soka toba tumweyo kubiri. Esoka mutabani Sharif. Ate ddako. Sister Viola. Okay, katukube simu. Chance 2 bannanga balaba baba temusabanga chance 2. Ona azeewadde sizimuwadde mami. Azeewadde. Naye nga kankube essimu naye nange abantu naye bantu manga simanyi nga nange sibamanyi
Naye abantu batunula bana yange. Abantu batunula musimu yange. Tomuteberako baby. Lwendije ewuwo. Nawe tajja kuteberako. Ayatule. Gwe kyenyo kyo wandyagadde asooka ayatule. Yatufeeranga kati keekadde. Dayira yabafeera ki? Bw'otufumba wano tufumba kwogo. Omu. Kati kwe keekadde. Hello? Hello? Wanji? Je baleko. Ateebe. Oteebye Sharif asoose then omulala Viola. Kati ani ono gwe Viola gwe Sharif? Nze Sharif. Okay. Sharifu lwaki oyagadde tukole surprise eno? Kubanga ku keeke ndabako nkwagala nnyo mama wange keep quiet. Ku keeke ndabako nkwagala nnyo mama wange Nakiguli Prossy. Mbagala nnyo bane tuwuliriza abato tusobole bane opushipanga neyanziza gwasinze keeke eno giteeke kuno neryo gisumulula oteeke okwe. Okay, bane tusirika mami awulirize obubaka bwe lwaki Sharif atumye Shifah. Mama bakuyita Wanji. Munaye neyanziza byonna byotukoledde byonna bananga tuwulirize mama beyanza kabasooke bageye keeke tulyoke twogere. Eri keeke egamba happy birthday Kasibante Janesh and Kasibante Ibun enegamba nkwagala nnyo mama wange Nakiguli Prossy. Birthday ya mami yatuyitako emabegaawo ng'ayagala nkyaleko eri mami we ne famire ye nti mwe bazirabe abeereeyo ng'abalowoozaako gy'ali lwakuba kayeeyogerere munnange. Muyinza okugamba Shifah ekikulu ayogera nnyo. Mama awulira afessanyu bituuse bali wanje naye simanyina kumanya esanyu lingi ebigambo bimbuze naye waliwo ebbaluwa gye nasindika ndooba bagikuwadde simanyi. nange nkitegedde ebigambo bikubuze noweekwasa netiwaaka. naye bannange teri bya netiwaaka naye nga mami munnange mutabani waakwagala nnyo. Ebigambo bimubuze naye ageekwasa netiwaaka naye nga abadde akuŋŋambako bambi birungi byereere okumala ebbanga ddene myezi 2 nga nze mpulira gwe nga nkuwuliza bakwogerako Kasengejje Ewakiso. Mami surprise ogirabye? Surprise ekuyisiza etya? Surprise enkubye wala nnyo. Mbadde sikisuubira bambi. Nga wabivuddeko naddanga n'emikolo giwedde. Emikolo gibadde gikyagenda mu maaso naye amasannyalaze ne gagenda. Kale tubeera wano nga tukyegayaza naye neyanziza nnyo neyanzidde mukwano. Webalire ddala. Ne mutabani wange simanyi oba anampulira. Akulaba ku TV. Oba anandaba. Mukwano Sharif. Webali kubeera omwana omulungi. Webali kuba omwana omuwulize. Nsiimye nnyo. Nsiimidde ddala munnange. Surprise eno. Surprise eno enkubye wala. Wojje byonna Mukama akuddizeewo. Mukama akwongere bingi. Buli kyokola Mukama akiseemu omukisa. Webale butanjiwa.
Ebale butanneerabira mukwano. Okay. So kati abali wano twede tulina bano abagole baffe naye nga mmwe temumanyi tulina ate noono omugole waffe olunaku olwaleero. Mbadde nsaba tumimbiremu akayiimba azukukamu nkeera nnyo mama akolako wannyo alina okulabirira abato sukulu fees okusoma n'ebitabo oluusi tebalina nga n'ekyokulya okukifuna baguma yatetenkanya yayiya tebyensulako n'ebyokulya omukyala teri gwe nali nyimbisiza kayimba akawo n'ayitawo awo kabagumaako. Kale tuyimbe wali singa si mukyala singa si mama we singa si mukyala singa sasoma singa si mama we singa tumuyimbire kaliwo akalala. Tumuyimbire kano tomulinda kufa mama otwale ebimuli ku ntaana kalemu akatono koolinawo ng'akyali munamu mama lwali kubako olulaba obuzibu mu nsi nga byonna bye wandimugambye zisangika mama mugambe kati mubuulire sandikwate essimu omukubireko akimanyi omwagala oyo bitwala bingi teyatuukaka so mama katono kwamuwaye mama asima mama wange naye mama obutuufu talina duplicate mama nibeera mama talina Okay, so ekirala Okay mama munnange webale kukola birungi webale kubeera mama mulungi otherwise tebanditutumye mbazi nga waliwo ayina obugambo bwe bwayagala okuyisaawo nga waliwo ayina kyayagala okwogerako wangi abeeno teboogera wangi anti n'abagenyi ababaawo bawa ku speech kansooke mpa omugenyi aliwa oli amubuuzaako kale amannya ssebo amannya nze Kasiita Isa sibuka Kikookiro osibuka Kikookiro kiri mu bitundu bino wano nkozi tuli Kikookiro ate Kikoko wamukulu Kasibante Akamada nga nze twabeera ffenna ne Sharif oyo nga tukola ffenna nasalawo n'agenda okukola aliwa nkozi abula gyali egundi gyali simanyiwo kata simanyiwo mami aliwa Sharif Kuwaiti Sharif ali Kuwaiti omugambe nze Kasiita nze mutumiddeko namubuuzaako kole Sharif gotumiddeko ate omukyala naye mutumidde omukyala wo omukyala owange tali waali bweru naye anti mutumireko ng'omwogedde n'amanya ge bamuyita Sharon Buwala Sharon bebiwo omu bw'ati akutumiddeko lwakuba talina bigambo nkomyawo sibanga nnyonoona
Omanyi bannange ninza okuba nyonoona wanje. Nze ntumidde gwe kennyini kuba mbadde nkoma kulaba ku TV. Naye wakikola otya okuba omulungi bw'otyo? Webale kusiima. Mama wange yeyampa. Okay, waliyo omulala yenna ayina akasipiiki? Aliwa? Wanje mami. Metroni w'olunaku. Nze neebaza omutabani yeebale nnyo yeebalire ddala bambi muwaze Mukama amuddizeewo Mukama amuwa omukisa gy'ali amwongere ebirungi byonna mu byakola n'omutima omugabi yeebalire ddala bambi Mukama amwongere byonna. Waliyo omulala alina kyagamba? Sebo olina kyogamba? Bannange mwebaza mukwano gwange oyo kyakoze okusanyusa abalala. Kama mwongere omukisa. Okay. Birthday boy. Aba Sharif. Gwani amanya? Nze Kasibante Ibun. Yogera nnyo Ibun. Abasajja boogera nnyo. Nze Kasibante Ibun. Yongeza ku ddoboozi onsinge. Nze Kasibante Ibun. Okay. Aba Sharif nkweyazza nnyo ekirawo ky'ompadde. Mukama akwongere omukisa. Amiina. Ojja keeke yammwe bweri ennungi. Kale waliyo omulala alina kyagamba? Wanji? Mwebale nammwe tuusa bubaka. Amiina. So katweyongereyo mu birabo. Mami bamukwatireko omwana asobole okurisivinga ebirabo bebisemberayo nkwegayiridde. Nkwagala nnyo neesemberayo. Mami ojjemu tulabe. Extend behind. Wana wowe batusagalawo omuntu busembereyo tusobole osala You told her. Mama tokaaba. Ate obadde gwa mugamba akaaba abantu mwagala ki? Obadde muwulya bwa mugamba kaabako. Nedda wa mama ekyo tokikola tumugamba. Wade takisuubira. Laira. Oba mwamubiddeko Goleti aliwa? Goleti yansikubirako ku ssimu. Mami katoye ku kirabo balabe nti Shifah yakituusizza. Olabye okuba omulungi. Gomesi ya mami. Amapesa tegawa. Mami Gomesi weseeko tulabe kakala. Yes. Gomesi ya mami n'ekitambaala n'amapeesa byonna. Mami eno bagayo. This is your bag. Who is gassing? Bagamba Juma stop gassing. Mami eno bagayo. Mulimu n'endala zizi n'ensawo endala bbiri. This is your handbag. Goleti, this is your gift. Wow! Jamu gift tulabe. Yes, that's your bag. Kakubeko ne peke. Ndoza singa tubadde gwe wandibikoze byonna. Nani kudde ne Okay, tweyongeddeyo mu birabo. Goleti, sumulula tumanye kyentuusizza.
ono taata ziri meka amaki Okay, mami kankwase bubaka bwa taata nsaba tumanye byentusizza bana esema kula etano 10 Katawo bako obuli muno twagasa ama kicho sinzo okwesunga kicho oyagala tukole kati njagala bankolere bankolere bafide bade manyo yatusale keke kati wanjisebo yegwadakaba Okay, katusoma obubaka bwa Sharif kuba kireka okwogera ku mulemye. Obubaka bwa Sharif agamba abazadde bange abalungi mama ne taata ye mwasuze muti eyo. Tuwuliriza abazadde bange abalungi mama ne taata ye mwasuze muti eyo. Nze mutabani wammwe nze ababuuzaako n'essanyu eringi ennyo mpandiise ebbaluwa eno nga ngijje ku ntobo y'omutima gwange nga ngiwandiise nga sisitamye nga siyimiridde wabula ngiwandiise nga nfukamidde ku mavivi gange abiri nga mbateekamu ekitiibwa n'okwebaza mwebale kunkuza n'empisa nze nnyina essaawa eno kuba singa simmwe singa nange siri bwenti yemmwe ensonga gyendi mazima ddala nzaani bazadde bameka abazaala abaana ne babasuula mu makubo neera siina birala byakwogera kuba nyinza okusulawo nga njogera oba nga mbeebaza mmwe bakatonda bange ab'oku nsi era mwebale kunkuza mwebale omuntu wo nembeera omuntu w'omugaso mu nsi eno mwebale mukuza n'abeera omuntu w'omugaso mu nsi eno yemmwe ensonga lwaki ndi bwe nti keep quiet mmwe ensonga lwaki ndi bwe nti mpeereza bino ebigambo nga mbijja ku ntobo y'omutima gwange kuba ngenza okulaba ng'ebigambo byange nga tebikyakola kuba bimala ne binzigwako nga sikyayina wadde n'ekimu kyesigalizza wadde n'ekimu ekyokwogera era n'ensaba munzikirize n'akatono kemba wadde kuba mbaagala nnyo mwebale kutuyisa kyekimu kuba mutwagala wamu temusosola obaani mwe mwaniriza buli azze gye muli n'ekirala mbayizeeko bingi ekisooka kuba n'empisa buli muntu n'okutya Katonda n'ekirala obutasosola buli muntu obaani n'ekirala n'okukola ennyo nsigadde nze mutabani wammwe Kabugo Sharifu abaagala ennyo omukama abatukuumire musobole okulaba abazzukulu n'abazzukulu nze Sharifu mutabani wammwe. Okay, so wano wentudde mami waliwo sukaali kilo 25 n'omuceere 25 ne soda katoni 4 wentudde wano. Pani neyanziza nnyo neyanzeege simanyi wenyinza kwebaza naye kankwase bukwasa mukama yamanyi buli kimu ate era yagaba buli kimu kukwasiza mukama Katonda obeera omwana omuwulize obeera omwana omugomvu weyongere mu maaso ndiebe mukwano olina b'otumirako nga bamuno eboyagala anti nze bandaba buli wamu teri batandaba Amerika buli wamu ate oli andabira Kuwait ndeeta aba Amerika ndeeta aba Canada Oman Jordan Uganda yonna so
okusookera ddala kansooke ntumire mutabani wange Sharif. Simanyi wenyeza kwebaza naye essanyu lingi nnyo lyompadde lingi lyondaze munnange weebale nnyo weebalire ddala gendera ddala okwo nentumira mukwano gwe Musa yeebale nnyo yeebalire ddala bingi byakoze simanyi kyenyinza muwa naye Mukama Katonda yali musasula nentumira sisita wange Viola naye mwebaza byonna bingi era mbaagaliza olugendo olulungi we bali babakomawo nentumira banneiba bange beebala omukwano omulungi beebale byonna nensembyayo mami wange omulungi mwagala nnyo nga gyenkomeza nawe mukwano weebale munnayo tindiga olugendo ndoozi eno badde tumanyi nayo sha nakolera dda wali eringa mukaki katoogo muki nakolerawo dda surprise awo weebale nnyo weebalire ddala mukwano ne kunnamuseera essomero nakolera dda surprise wali atuula ebigezo weebale tutuusako surprise eno beebale bonna n'abazze naye nga mami surprise ekusanyusizza singa mbadde nsobola okugulawo omutima nandigugudde ne mugulaba kuba kata guveemu singa mbadde nina pressure zandingule naye nga neeyanziza nnyo simanyi wenyinza kumulaga ssanyu lyange naye nga Mukama yamanyi mwami tomutumidde nno okumusembyayo kabadde kakodyo tukoze bubi tetumusanze abadde agenze emirimu tumira omwami wange Kasibante Akamada omubwati kyogamba batateekako omubwati abaera asobezza abakyala ataako mukamanye mbadde sikamanyi ekyoza buli woyogera omuntu woolina okwongerako omubwati atagattibwako basajja si munnyo nti babaloza abasajja siki si munnyo nti baguloza kaddemu basajja si munnyo nti baguloza wangi maama okisanga wa Kasengejje abasajja golodi mutekedde abakyala mujje mubeerereyo nga muwoza mbw abasajja bonna mbwa eno bagambye abasajja golodi abasajja mwekubirako mu ngalo naye nolaba ngambye abasajja mwekubireko mu ngalo n'abalenzi ngambye abasajja mwekubireko mu ngalo mwe mujjidde n'abalenzi the boys the future men okay omusajja ye ingini naye ate nawe tokisussa wangi bebi osobola okuyita neiba n'akuloleza ku munnyo bw'ali ekifi kyala kati osobola omuyita n'amugamba nti ndoleza ku mwami oyo awo tuveewaawo kuba ekyo kitabula bw'amutwala nga tosigalidde tokaabye basajja si munnyo kale kwegamba eno bibadde bingi ebyokuyigayo naye nga gye twazereeti nsaba tusale keeke mikwano nyongera bajjukiza back for me kula cakes ez'omulembe be batukoledde keeki zaffe ate nga balina n'essomero erisomesa ate ne mbagamba jeke gift hampers bw'oba weetaaza ekimuli eky'omulembe beekwate babeere ng'ate naawe bakuwa ekimuli ebimuli bino byogera balina ekyowa nga okyaye oyagala kyawa musajja jeke bakolera ekimuli ekikyawa nange nabatya bakirina bw'obanga olinayo gw'okyawa tukubira akasimu tukireete balina ekimuli kyowa omuntu wo nga ze atuuse ku airport omwaniriza balina ebya valentine naatera okujja balina ebimuli kyowa maama balina ekimuli kyowa buli muntu omanyi mubigatta byawukana ekimuli ky'okusonyiwa nabyo babirina balina ekimuli kya musorwe balina bukala obwo bwogera baleke abaana bali ate mubaleke ate alya kyenkana ki era katono nnyo kalya so mikwano abantu abo nabagamba siranga muntu nga simwekakasa byakola so bwe mba nkulangidde abantu abo mukwano beesige bagenda kukola ekintu eky'omulembe nze nakawombe Shifah Hope kula surprises okutalaga ebitundu byaffe ebyenjawulo osanga ku +256 782 10 15 69 +256 2
plus 256 702 56 21 57 zaziri ku screen. Twekwate tubeere nga ate tukikwasaganya. Tugenda sala keeki y'abaana baffe batabani baffe. Kabakume keeki yaffe bambi tu celebrating abaana. Choche che Skabi omugole ate ne yekyanga. Mami jango kwate musale keeki y'abaana. Okay. Katubale kuva kumeka from 10. From 10, of course you've made 10 wamma. Okay, tugenda balo kuva ku 10. Let's get the knife. Yes. Sema kula jangu ate ogenze. Tukileta akambe bakwase tu. Katono then ne kuno All right, we count. Let's go. Tubale Luganda Luzungu. Okay. 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mom. Happy birthday. Tutandike fobala. 10 9 8 3 6 5 4 3 2 1 0. Kale mikwano tweyanza nnyo mwenna abatugoberedde ababaddeko ate abagala Hope Shifah nga mumulaba ku Baba TV. Big up on yourself. Ate ne nebaza abateekamu data ne mugamba bannange njirabye ku Baba naye kangenda ate nteekemu data njeyongeze ngisharinge njiweereze mu groups ez'enjawulo. Obeera nno yina ettafaali lyontaddeko naddala balabira ku YouTube ate mmwe muli baakabi mwekubireko mu ngalo buli omu waali. I love you so much. Era mwongere wano bagamba basubscribinge kubanga eno yesho eriko. Yesho gy'osobola okulaba n'omwana omuto wangi. Tukyagukola tegunaggwa. Otandise gubanja. Enkya tegasawa 9. So mikwano mbagala nnyo ate nga to approaching festive season yaffe mbagamba wishing Merry Christmas and Happy New Year in advance. Twesabire ffenna omwaka tuguyingire bulungi. Ebbanga lyonna emabega tuvuddeyo ne tucelebrating emyaka ntusanyuka. Covid ebizibu ne biba bingi naye twesabire buli omu waali tumaleko omwaka guno bulungi ate tuyingire omupya. Tukyayagala okweraba nga bwe tuli bwe tuti. So wangi emabega waliyo omukolo omulala mutusubya mutugambeko. Saagala nze kimpitako na kimu. Saagala kuyitwako. All right, wabewo abajja batusavingira abagenyi baffe keeke. Mami onakikwasaganya ne metroni wo mukikwasaganye naye nga tweyanziza mwenna ababaddeko. I love you so much all my fans bannange abantuma. I love you, I love you, I love you. Mwebale kunesiga nammwe abandaba. I love you, I love you, I love you. You love me. All right, Noracho, bye bye. Muka bwekuba kutambula nze neggulu ndituuka sakulira ku nsina yeeba nziika meka. Rapu zange za busagwa zijjudde obuka angezako yafa kuba nabasuuka nazaalibwa mu bwengula kyova olaba nga mbuuka sebaka mu buliri nze simanye masuuka kirako nagolovu buli kaseera nkyuka gwemanya okurapinga nze akulira omuluka nefuze esiini bye basiba bikutuka ngenda kwambala esuuti ntandise okukyuka bwe mba nnyemba n'owabula kamyuka saba rapa abafuga nze sagala yamyuka barapa bacheba kamba kako kuzukuka yo Kwegomba Hope Shifah omulungi nesunga nze lwendisala keyo ku Baba TV tetenkanyiza njiyiza biganye nsobola okufuna hiti gye nkuba ensi tebiganye yo lwokuba omutwe gwange wabula ensimbi Hope Shifah zannemu okufuna tetenkanyiza njiyiza biganye wabula ensimbi bambizannemu okufuna n'olupapula nze njagala Hope Shifah page nkusuubiza bambi sijja kusula mu cage kuwaka gwe nina sisuubira kuwa faji nesimu
Shifah bambi nkuyinako ebiroto bingi nkwata ku mukono nambuze music pitch obusobozi nina ate mu buli inchi abo abatasobola batule ku benchi kuba buli rap kabe wa muchachi nina kiroto kutuka kedachi with you everything you will get Shifah. Kati bafani ba Shifah abatulaba mu nsi ez'enjawulo omwana mumudde alina talenti. Kati timu Shifah mbakowoola tukolereyo omwana ono video audio tukole audio tulukole ne video alikodinge tekigenda suka December. Kuna namba yange aliwa gwe twaze naye ani gatugende ku motoka nkwe namba. Webale nnyo webalire ddala Shifah nakawombe owa program wewunyisa omwagalwawo okujja okutwetikkiranga essanyu. Thank you. Wetuli nnyo.